Mbaniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga preparinga potato balls. Eno osobola okubeera ng'ogiyita kids recipe because like abaana babwagala nnyo era babwenjoyinze nnyo. Osobola okubeera ng'opreparinga for breakfast n'obeera ng'obusavinga nga bukyali warm because buwooma bukyali warm. Wegwa gwe mulundi gw'okusoose ku channel yange nkwaniriza. So obeera nga ofuna obummonde buwaateko bulungi obwoze then beera ng'obusala mu pieces entonotono. Tuwerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video, leave a comment below. Nja kubeera nga mbalekera na link eya potato balls endala zosobola okubeera nga preparinga ewaka era abaana ne babeera nga bazenjoyinga. Then beera nga ofuna amazzi gateekeko adingemu obummonde buno. Then tugenda kubeera nga agattamu muno omunnyo such that obummonde buno butokote nga bulimu omunnyo guli gubeere nga guyingira mu bummonde bulungi nnyo. Then tugenda kubeera nga tubuleka butokote paka nga buli soft bulungi nnyo. Then wano ninawo obutungulu, green pepper ne coriander. Kuno osobola okubeera ng'oyongerezaako vegetables ez'enjawulo nga bell peppers, zucchini, cauliflower n'oba oyagadde kubeera ng'ogattako carrot naye making sure nti ogigratinga bulungi nnyo kuba wogisala mu pieces tezijja kuba nga zijja. Then beera ng'ogattamu spices zeweetaaze. Nakozesezza pepper na munnyo gwokka. Bino bimixinge obeere ng'obiteeka ebbali. Then tugenda kubeera nga wano tutabula gye twandiise coating yaffe. Nakozesezza buwunga bwa muwogo ne nkozesa turmeric oba ekinzaali ekyo ekinnansi then n'omunnyo. Ekinzaali kino nkitaddemu kubeera nti coating eno ngiwa kkala ya yellow, so osobola okubeera ng'okikozesa oba ng'okireka era osobola okubeera ng'okikozesa mu bungi nti n'obeera nga coating yonna ya yellow bulungi nnyo nga bwe tutera okukola mu muwogo oyo ow'ebinzaali gwe batera okutunda. So nti bamukola nga bataddemu coating eyo muwogo yenna n'avaayo ng'ali yellow nnyo. So oba okyagadde ekyo obummonde nabwo buno bubeere nga buli bwe butyo osobola okubeera ng'oteekamu kkala eyo nayo n'ebeera ng'enoga. Then beera ng'okozesa amazzi otabule ofune paste ennungi. Then obummonde nga bumaze okujja bulungi obunyigako n'olaba nti bumaze okujja beera ng'obudraininga amazzi ogaggyemu. Obuteeke mu bbawero oba awantu wonna otandike okubeera ng'obumashinga up oba ng'obunyiganyiga. Kirungi okubeera ng'obunyiga bukyayokya kuba ekyo kibeera nga kyanguya. Then oluvannyuma nga tumaze okubeera nga bonna tubumashinga up, tugenda kubeera nga muno tugattamu ingredients zaffe ziri eri endala tutandike okubeera nga byonna tubimikisinga. Okumixinga wano okwagala okubeera nti bwekwata bulungi bubayindinga bulungi osobola okubeera nga wano ogattamuko eggiiko emu ku bbiri ez'eŋŋano. Eŋŋano eno eyamba okubeera nti buno obummonde bwekwata bulungi nnyo such that wali nga tubusiika bubeera nga tebukola ki nga tebuvaayo oba nga tebuggweera mu butto. So osobola okubeera ng'okozesa eggiiko emu ku bbiri ey'eŋŋano. Eŋŋano eyo esobozesa obummonde buno okubeera nga busitiikinga bulungi. So beera ng'otandika okubuloolinga oloolinge mu bowls ez'enjawulo. Tewerabira kubeera ng'onyiga kkade kubeera ng'otaninga on notifications obeere notified bwe mba nga mpostinze video empya. Buli wonyiga kkade making sure nti onyiga ku all notifications obeere ng'obeera notified bwe mba nga ntaddeyo video. Then oluvannyuma nga tumaliriza bu bowls okubeera nga tubukola then tandika okubeera ng'obudiipinga mu obucoatinge bulungi nnyo ne mixture yaffe eno. Gwegwa gwe mulundi gw'okusoose ku channel yange nkwaniriza. I hope you have already subscribed. Gucoatinge bulungi nnyo nti n'oba tokozesezza cassava flour osobola okubeera nga wakozesezza coating y'eŋŋano ng'eŋŋano gye wamixinze n'okola paste bulungi nnyo. Then teekako butto akyamuke. Butto ono okulabira nti akyamuse okozesa akalawo. Singa bubbles zifoominga kuli kiba kitegeeza butto ali ready okubeera nti akozesebwa. Then beera ng'otandika okudeep fryinga obummonde buno nga obuteekamu paka tugenda kubeera nga tubukyusa tuggyemu nga bumaze okubeera nga butandika golden bulungi nnyo. Kuba tokozesezza cassava flour n'osobola okubeera ng'okozesa eŋŋano n'obeera nga gye wamixinze bulungi nnyo n'ofoominga paste ennungi n'obeera nga gye wadiipinzeemu obummonde buno n'obeera nga obusiika. Tugenda kubeera nga tubukyusa naye mu kubukyusa omakinga sure nti obukyusa mpola mpola okwewala okuba nti nno bumementukira mu butto bwonna because like buli soft. So kantu katono nnyo kayinza okubeera nga bumakinga okubeera nti bwonna budissolvingira muno mu butto. So beera ng'obukyusa mpola mpola
n'ekirala nti eŋŋaano eri woba wagi adinzeemu yeekuyambako okubeera nti obumonde buno busitiikinga bulungi nnyo n'obeera nga buli faamu okubeera nti obusiika. So beera nga obusiika bwe buba butandinze golden oba nga bubrowninze obeera nga obuggyamu n'obeera nga obudraininga ku kitchen towel okuggyamu any excess oil ayinza okubeera nga agendeddemu. Buno buwooma kubeera nti obusaavinga bukyali woomu n'okubeera nti obusaavingirako dipping sauce. Abaana babuwagala nnyo. Osobola okubeera nga opreparinga ku parties z'abaana, osobola okubeera nga obukola for iftaring n'ebeera nga starter, osobola okubeera nga opreparinga waka just for breakfast oba evening snack. So bwangu kubeera nga opreparinga within 10 minutes breakfast eba eri ready and done nga obwenjoyinga. Dipping sauces ez'enjawulo nja kubeera nga links nzibalekera mu description box z'osobola okubeera nga obuenjoyingirako because like buwooma nga buliko dipping sauce. So yeah, thanks for watching. Don't forget to subscribe oba obadde tonakusubscribinga, likinga video and leave a comment below. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Until next time, thanks for watching.